nzikanga bisaze endwadde waffe ziruma gyemba n'amadagala ne gabula nga tufa tulabye abatalina yamba kyetukabira Uganda efa amakube waffe gajjudde enkonko basuubiza kimu kugakola mu bululu beeyama bwe bafuna ne bekweka nga beddira waka nga bebaka For God and my country, Bobo get up for God and my stomach. For God and my country, Bobo get up for God and my stomach. Sigada Uganda, Nebuze Nebetia Uganda Yangecha, Ulumulanga wa Uganda, Nebetia Uganda Yatu, Sigada Uganda, Nebuze Nebetia Uganda Yangecha, Ulumulanga wa Uganda, Nebetia Uganda Yatu. Nyamba chikango mwagalwa terondase, nsaba osangula maziga genkaba. Emyaka gijjo gidduse ensembye, bye twali tulina mu nsooka byaggwawo. Twalundanga balima, we twali tulima ebibanja byaggwawo. Utwanoganga emmwanyi n'esubula, be twali tulima obutale babweza. Be twali bantu bambantu nga tetunyumibwa, muntu eyali alina abapakasi n'empakasa. Ddala nkaba lwakuba Uganda yange nfa. Masiga ga Uganda, Nebuze Nebetia Uganda yange nca, Ulumulanga gwa Buganda, Nebetia Buganda yatu. Masiga ga Uganda, Nebuze Nebetia Uganda yange nca, Ulumulanga gwa Buganda, Nebetia Buganda yatu. Ebintu ebitundibwa biserebwa, buli ekirinnya terisuubi lyakuka. Buli kyolina n'omusolo gubanjibwa, ekyennyamiza teryamanyi wagyegudda. Ebintu ebyamaanyi bitundibwa, n'ensimbi ezibivaamu teryamanyi wagyezidda. Mu biseera by'okulonda tuli musomesa takerewa mu kilaasi watuukira wonna abayizi abagezi baba bali omwo nga basoma ebitabo nga bakola revision, wonna wajjira wababuulizaako ate nakwata n'olukalala lwa monita nalaba abo babadde boogerera mu kilaasi omusomesa ataliiwo abo ne babonerezebwa. Njagala kubalamusaako bassebo ne bannyabo, mwebale gye mukola. Abali ku mukutu kati mwebale okubaako. Ngenda kumala wano eddakiika ntono nnyo kubanga bwe nababuulidde wali nti omusomesa leero mukoowu akoze emirimu mingi nnyo. Olunaku luno olwokutaano nduweerako gye bayita constituency surgery, simanyi oba clinic, bagiyita constituency surgery oba constituency clinic, simanyi oba eyo ne ba MP bannanga balala oba bwe bakola. Naye bwe baba tebakola bwe batyo bagambe bakole. MP ateeka okubeera ne clinic oba giyite surgery, office watuula buli bbangegere n'ayogera n'abantu ne bayogererako mu kutu kwe, kubanga mubaka wa parliament by and large byokola si bibeera bibyo by'abantu bye bakutuma, era kiba kirungi nnyo n'obawuliriza, ate nabo baba bawulira eri byokola ku nnaku endala, ate nabo ne bakubulira ebyabwe. Kati nalagaana n'abantu b'emukono nti newankubadde nga sirina busobozi oluusi kumala bizibu byabwe ebimu, naye waakiri bajje babyogererengako mu kutu kwange, kubanga a problem shared, omuzungu bw'agamba, is a problem half solved. Omukulembeze bw'awulira ekizibu kyo ne bwe sikuwa ssente, ne bwe sikuwa buyambi, ne bwe sikuwa ky'obadde oyagala,
naye kasitojja n'owulirizibwa abantu tebawulirizibwa eseena abantu abamu ava mu nsi nga tabeerangako awo ng'ayogera nga waliwo abamuwuliriza omukyala ng'ali awo tabeerangako awo ng'ayogera omwami we n'amuwuliriza omwami ng'ali awo tabeerangako awo ng'ayogera omukyala we n'amuwuliriza ng'oli awo oli mutuuze naye nga togendangako mu lukiiko lwa kyalo n'osituka n'oyogera oba mu lukiiko lwa kika ne wabaawo abakuwuliriza ng'omwana ali awo mwana muto tafuna mukisa bazadde be muwuliriza eyo embeera mbi nnyo ekimu ku bintu ebisobola okujja ku muntu obuntu kwe kubeera mu nsi n'atabeerako mukisa kubanga alina okutuuka omuntu gwawa ekitiibwa gwakkiririzaamu amusingako nakkiriza okuteekawo okutuukwe n'akwogereramu ekizibu oba ekyo ekyamusanyusizza oba ekyamunakuwaza oba ekimusoomooza kati abazungu gye twakoppa enkola eno eya palamenti buli mubaka wa palamenti abeera ne gye bayita constituency surgery oba constituency clinic watuula ku lunaku olulaganye abantu ne bajja ne bamubuulira ensonga zaabwe ennungi n'embi ezibalemye ne zibawangudde ezibasoomooza ne zibafuunuse kati fa wano abantu b'emikono twalagaana nabo nti buli lwakutaano okujjako ng'omubaka tali mu ggwanga ate bw'ataba mu ggwanga ofisi y'omubaka wa palamenti emukono yafuuka kitongole institution ne bwe sibaawo waliwo muyita assistant mp kati mulangira mawanda waliwo mwami kaddu waliwo mukyala babula namuli n'abantu abalala oluusi nsabo ne kyamaani wa dp mukulu haji lukman segayi naye najja atulamu awo nga siriiwo naye egyo gy'emirundi emitono gyemba ebweru w'eggwanga obanga ndi mulwadde obanga nguddeko ensonga ennene tebeereka kati nga ku lwokutaano luwedde nali ku mbaga bannange temwandabako wano bulungi twali tubirekodinze naye netiwaka neetawaanya abakulu ne bitajja bulungi mutusonyiwe n'olwaleero era obwedda tugezaako ku netiwaka paka we tukyusizza omukutu ne tuva ku gumu ne tudda ku mulala kati guli gwe tuvuddeko sijja gubabuulira kubanga bannyini gwe bajja kulowooza nti nze wano kuboonoona ate na guno gwe tugenzeeko sigenda gubabuulira ogukoze kubanga ate bannyini gwe tebampanga ssente kugulanga mu kilaasi emu naye nga mumanye nti ebyo bibaddewo ate nga nange ndi mukoowu naye tugenda kutereeza ezimu ku nkyukakyuka ze tugenda okukola kwe kukyusa olunaku lwa puroguramu eno kubanga olunaku luno lubalwa abantu b'emukono balumalako bajja wano buli kawungeezi nteeka okusinkanayo ekibiina ky'abavubuka ekimu abavubuka abajjidde mu kibinja naye mba temulina kibiina eyo naye ne mwekuŋŋaanya nti abavubuka b'egindi nendyako nabo ekyeggulo ekyo kikulu ne twogeramu wano ne bambuulira pulaani zaabwe omanyi nabo abavubuka beetaaga okubawuliriza kakati engeri gye bafuusa abangi ennyo mu uganda 75% bavubuka ensi tebawuliriza bagendeyo mu nkiiko z'ebika abagamba goli mwana muto va katebuka weegundi babawaze teri abawuliriza ate nga kati abavubuka balina claim batadde claim ku ggwanga lyabwe batuufu when you are the majority ensi yammwe leero ensi yammwe n'enkya ekizibu ne President Museveni ono ne gavumenti eno nze mu palamenti ntuula kakiiko ka palamenti kewola ssente kati nkayita kewola ssente naye nga kaali badde kakiiko akalondoola ebyenfuna by'eggwanga the Committee on National Economy buli lunaku tuba tuli mu kuyita mwagamba abanja gavumenti geyagala okwewola ennaku zino tuli eyo akakiiko katunuulira oba gavumenti bagikkiriza okwewola ssente egenda ekola enguudo Hoima mu kitundu ekigenda osimwamu amafuta kwegamba olaba buli kimu twewola bwewozi kakati akakiiko ako kali awo abavubuka lwaki musaana okufaayo era bwe tunaabanga puroguramu eno etandise okutambula obulungi kwe kubabulira amabanja ge twewoze buli mabanja ge twewola tugamba tulisasula emyaka 5 egijja kati nze mboozi am 50 already in the next 50 years I will be 100 years ndibaawo ne bwe ndibabwendi ndiba mu mbeera esobola okusasula ebbanja n'olwekyo gana amabanja ge tuli amwe mugenda ogasasula kati oyita ku luguudo nga lwewole ku mulembe ogulijja ng'oyita ku luguudo leero naye ng'olwewoze ku mwana we mulembe ogulijja ate twewola ssente nezitali musimanyi ennaku ezo twewolayo ssente nti zino zakwewola tugenda kuyigiriza abantu kusimba muwogo naye n'owulira n'eryo ebbanja tugenda lisasulira myaka 5 nga Museveni ali luddawo
yawezezza 75 mu butongole waliwo eyaŋŋambye nti weebale kusabira pulezidenti kuweza myaka 75 egy'obulimba naye era najjo gyaweze kati bw'oyongerako 5 aliba na mmeka ku ssente ze twewola leero n'olwekyo abavubuka muli batuufu okubanja omulembe guno nti gwammwe kuba ne ssente ze tukozesa twewola newole era mwe mujja ozisasula wamu n'abaana abato owulidde kakati abavubuka bateekwa okuwulirizibwa kati wane mukono kyetwava tuteesa ne banange bano bamulangira Mawanda nitugamba tuteekengawo akawungeezi k'omubaka okusisinkana abavubuka abawulirize bamubuulire kati olwaleero tubadde tusinkanye abavubuka bali tusisinkanye gurupu 2 ze tulidde nazo ekyeggulo olwaleero abavubuka aba Mary Camp Entertainment beba batuyimbidde akayimbako kemuwulidde akatandise puroguramu yaffe era ketujja okutandisa akayimba kalungi mbale njagala oba mukankubiremu abantu bakawulira akayimba kalungi bwe abalina abapakasi ate kati ffe tupakasa gye twali tulima ebibanja byaggwayo kwegamba kayimba kalungi kati abavubuka abo beegatira mu kibiina ekyo kigatta abavubuka abakaturiki mu mukono wano bayimba ennyimba eziri secular music ne gospel music babadde wano ne banyinyonyola honorable ekigendererwa kyaffe kuyita mu nnyimba zino ez'eddiini na zino ez'ensi ze tuyimba naye nga tuyimbye ng'abasajja abakristu okutuuka ku bavubuka okutwalayo obubaka obw'okukkiriza katonda ekyo kikulu nnyo omuntu atakkiriza katonda aba mubi omuntu atakkiriza katonda nze era mutya abantu bagamba nambooze talina kyatya nze ntya nnyo omuntu atakkiriza katonda ebitali byakulimba mutiira ddala kakati n'abavubuka abo aba Mary Camp bambi bayimbye bulungi akayimba kaabwe ako kansanyusiza balina alubamu yaabwe bagiyita maziga ga Uganda bagenda kugironkinga mu maaso awo kati bazze wano ne babinyinyonnyolamu nga tuli awo ku kyeggulo ne babimbuuliramu ne babintegeeza ng'olaba pulaani zaabwe ennungi ate oluvannyuma nesinkana abantu bange abavubuka bange ab'omu kirowooza mukono abo bazze wano be bampadde ne sweta eno bagintungira kirowooza n'ekyungu ene sweta ne bagimpa yakyati kwegamba ninajjambala bweti kafitingi nga bwe mukalaba ne bagamba honorable kati ffe tukola amasweta bwe gatyo naye eno yo esoosa ofuluma mu factory twagambye nti nesooka ofuluma ya mbaka waffe wa palamenti tumusaba ajambale naddala ng'ali mu kilaasi abantu bagirabe nti bw'oba oyagala akasweta be kati akali fiti abavubuka abo nja kukuwa essimu yaabwe obakubire batunga zino ezaffe eza green ne white naye batungayo ne myufu nga zirimu white muzimanyi eza people power nazo bazitunga naye baŋŋambye nti abaagala esweta ze eza yero mugira mulindako tebannasabola kufuna wuzi zitunga sweta za yero batunga eza blue batunga eza green ne batunga ne myufu obusweta bwe buti obwekyati kwegamba bw'okambala n'ofunirako jini trouser nobeerawo kakati n'olwekyo abo nabo tubasisinkanye ku kyeggulo ne tunyumyamu nga basanyusa baana bawala bato bakozi basanyufu abagizi ba DP baagala eggwanga ate baagala omubaka waabwe ekyo nenkibebaza kubanga munanga abantu okwagala si kyangu naye ekikulu ne tunyumyamu nabo ne bambuulira ebirowoozo byabwe bakola ebitabo era mu kiseera ekimu babireeta wano ku ofiisi yange we babitundira oluusi bajja nawo newange ne batuula ne bakolera wano kubanga bakola ebitabo black books era nze wano sikyagenda mu supermarket kugula black books ngula wano nekyo neewuunyiza mwami Mawanda amasomero lwaki gatandise okujjako okwefuula amaduuka amasomero gefudde nagenza ogenda n'ebitabo nga basomesa banga nti ebyo byoleese bizeeyo ebitabo ebyomusomero lino tubigula wano okimanyi ekyo era njagala n'olwaleero ng'oli ku radio ekintu ekyo okigambe nti omubaka kimulumye nnyo amasomero mwefudde amaduuka mwatandika mpola ne mujjawo school uniform ozigula ebweru ne muzitunga abantu bange bonna abaali batunga ebyalaani okutunga ne batunga amasaati n'empale ne uniform z'abaana abawala ne bagwa bizinesi ne zigweza abakyala abatungiranga ku lubalaza omanyi wano bakatunze bebayita bakatunza obayine nga bo batunga uniform
amasomero naddala mu amasomero amanene ngamba mu amasomero gange gemumanyi genjagala ennyo ne mweddiza omulimu gw'okutunda uniform. Okyavaamu ne mutuga ne sitookisi ozigula ku ssomero. Sitookisi nazo ne mugenda ne muzisuubula ne muzireeta mwe muli basomesa ne muvaawo esweta olina zigula ku ssomero. Abantu bange wano emukono naddala awo ekawuga baali bakoze ebyuma ebiruka amasweta nga bizinesi nnene nnyo ekawuga awo nga abantu baluka amasweta ne bedikava ne mubagoba mu bizinesi ne mugenda ku masomero ne mufuna handrooms ne mufuna ebyuma ebiruka amasweta ne mutandika amasweta ogatuguliza ku ssomero. Ekyavaamu ne mugamba nti engatto omwana alina gigula ku ssomero. Bannange ne mututwaliriza n'engatto ne muzitwala. Twabadde tuli awo kati mutandise. Waliwo wano essomero lyange eddene eryo nja ligendako nyombe n'omusomesa waawo nnyo. Temusobola kukola bwe mutyo. Ne mugamba nti kaakati n'ebitabo twabikubye biriko n'erinnya ly'essomero lyaffe. Olina bigula wano ebitabo. Waliwo wano essomero lirina mu UPE. Eryawo waggulu awo. N'ebizigo omusomesa nti anti ebizigo ne sabbuuni n'akasenya ne kologeti ne kiki birina okufaanagana era obigula wano kusomero. Ate kyemubeeredde sente ezigula ekitabo emmanga mu tawuni ate mwe mukibisaamu emirundi ebiri ne mutuuka n'ogoba abaana mu masomero. Basomesa ne mugoba abaana mu masomero mbunono teyaleese ebitabo bya wano ku ssomero. Omwana wange asoma oba namiryango kangeze ne mutungira empale ennungi eya gure ne muteerako essaati ffe ku ssomero twagulangayo kabonero badge. The only thing you would buy from school is a school badge. Ngera mugenda ne mugula school badge n'ogenda ew'omutunzi wammwe owa famire n'akutungira uniform. Naye kakati ate mutungana bubi olw'okuba nti nno mubitungira eyo mutungana bubi tenda mwazeewa ate temuziwadde basomesa bange. Siza abakyala ba Headmaster simanyi mwanyina wa Headmaster simanyi muganda wa director mmwe kakati kabalagala naye mumutunda. Abakyala abanaku abalinaanye amasomero abalitunza amenvu ne kabalagala mumutunda ku ssomero. Omanyi amasomero gano amangi ennyo gano amalungi ag'emukono agamangi ennyo agali ku buli kyalo. Sebo kabalagala kantiini ya mukyala wa mukulu mukyala wa CEO chief executive mukyala we yenna nyini kabalagala. Tosobola wadde kutundawo kabalagala. Mwana okamba buulire abasuubuzi abagagga abeefudde nti buli kimu mukyagala. Edda ennyo waliwo Wakayima ng'alina mukwano gwe Wamusu. Kati Wamusu ne Wakayima nga ba mukwano naye Wakayima ng'ate mukwano gwa muntu naye ng'ate omuntu ayigga Wamusu. Okiwulira ekyo? Kaakati Wakayima ng'akola bw'ati ng'agenda alimba omuntu nti oyagala okuli ng'omuntu ateekayo omutego. Omuntu yateeka omutego nga gukwata Wamusu tu gumuggalira muli naye nga mulamu. Kati omuntu bwe yakwata omusu ng'abuuza ku mukwano gwe Wakayima wangi nkutta omusu njagala ondagirira engeri gye nsobola okugulya ne gumpoomerako. Wakayima nti ekyo nakyo funa ebinyeebwa bingi bisiike bisekule bikwate oteekemu amazzi matono osiige omusu ogusiige gwonna oguteekeko ebinyeebwa bingi nti ogusumululeko ebyayi togusiba oguteekaawo mu lujja jasanga gukaze nga guwooma bulungi ogulye. Gagati of course Wamusu bwe bamusiiga entungo ne bamuteeka mu lujja yadduka bukye ng'addayo eri gye babeera mu nsiko ng'atandika kwekomba binyeebwa awoomerwa. Wakayima nga mugamba munnaye nange kankombeko wano nti naawe oneekombawo kankombeko wano mugongo nti naawe oneetuukawo kankombeko wano ku bugere nti naawe nsobola okwekombawo. Ekyavamu nga Wamusu yerirwa entungo ye yonna ng'agikola ki ng'agyemalako. Wakayima ng'asirika. Kati wayita ekiseera ng'omuntu agamba ni Wakayima wannimba nga nkutte Wamusu n'adduka naga nina kye nasobyamu gwe ddayo otege ekitimba kyo ddayo ku luno otege. Omuntu ng'agenda atega era Wamusu ng'agamba Wakayima opanze ng'agenda ng'akigwamu bu nga omuntu akowula Wakayima mukutte Wamusu nti omukutte nti ye sooka omukuba akabazi ku mutwe sooka omukuba akabazi ku mutwe mumaze ndi funa essanja musibeeko mubabule mugjeeko eddiba mutemerete muteeke mu luwombo ofumbe olye Wamusu akuwomere.
wamusukolo teyakola ki yadda lwakukola ki lwakulyako wakayima ntungo buli wamu n'ogamba awo neekombawo basaba abagagga bakuno buli lunaku ngenda ne mbabuulirira nti the rich should learn to live simply so that the poor can simply live. Abagagga muyige okwefirizayo akatono n'abaavu babeewo naye kakati gwe nanyini somero eryakalina gwe nanyini swimming pool eririko gw'otunga uniform gw'otunda kabalagala kati baba bakulinaanye bw'oli kwako ekizibu lwaki tebali kuwaayo mwe mukimanyimu abagagga nti abo abaavu abalinaanye amasomero gammwe be bagakuuma kyemuva mulaba nti kati munsi muzeemu n'ebintu ebibi nti simanyi bayokyeza essomero simanyi basa omwana kubanga be mulinaanye tebabalabako kalungi osana obe ne factory awantu omukazi alinaanyewo ajja atunde mu factory muno omugambe nti maama nkuwadde tenda gwojja okuleetanga ekyemisana ky'abantu bange mu factory ojja kulaba ng'oyo omukazi ayagala factory yo ng'era agamba bannange factory yaffe era nze buli abo abasuubuzi b'ennammanve ngenda ne mbagamba security yammwe esinga be bava ababalinaanye mubawe ku ssente kolayo kapate obayite balye ku mmere kola kye bayita corporate social responsibility genda mu bantu emmotoka yo bw'eba eva ku kyalo nga ya taxi oba olumu akaana k'essomero katwale bwereera abantu bagambe bannange emmotoka yaffe ne mubadde mutya baŋŋambye waliwo n'abagagga bano abasuubula engoye ekyayina kakati mbw agenda ekyayina n'aleeta konteyina kakati ate bw'agireeta engoye n'ajjuza n'asuubuza banne maduuka ate naye n'amala n'atunda wano olumulumu ku bbeeyi yo abasuubuzi yaleese masaati bannanga basuubuza kanaana bagatunde mutwalo nga ye wano atandika n'otunda emu ate ku mutwalo ng'afunayo n'abatambuza nga nazaazibawa nti mugende mutambuze mutunde layisi kakati bano boogasuubuza bo bagatundewa mmwe abaavu bajja okujja babajja ekikumi mu ebyo ebikomera mwe twetadde muno ojja kutuuka obe ng'otuddaawo mu nnyumba yo bappa abavubuka ku kyalo abatalina kyakulya bakonkone ku ssaawa y'emmere anti bakukuba empi n'abaana bo babateeke wansi mu kitanda batule ku dining table balya emmere nze mbabuulira tulina okusala amagezi tugabane ekiri mu ggwanga ne bannaffe era buli ngeri wajja kubaawo asinga naye weekekereza bw'oba osobola otwala omwana wo mu ssomero lya miliyoni 3 mutwale mu lya miliyoni 2 nalyo ddungi eno miliyoni emu olaba abaana b'okukyalo abasomera emitwalo 15 ozibawo bagende basome kubanga abo abaana abo be bakoddomi bo bajja kujja bayagale bawalabo be bakaabaana abo abalenzi bo bajja bakwana naye ng'olina omukisa olwaleero wali mwami bakireke bw'aba asaba ekiro ngenda okumulyanga agamba nsabira mwami wa mulungi ne mugamba amulina naga nti aje ali akula ngenda nengandi mulungi gwosabira bba mulungi atuuse ofuna omusajja nti mukoddomi wange naye gyali akula kakati musabira akule buki bulungi kuba mukama yamutonda dda so kyegamba kikino tosanyuka nnyo nga waziza abaana ababo ku ssomero nga ababalirwana tebagenze ekyo kifunemu ennaku kubanga abaana bo tebagenda kuba mu nsi bokka ojja kuzimba ekikomera tekeko sengenge naye abaana bo bano abali obulungi bagenza Amerika lwe balikomawo oyo yasigala ku kyalo nga tasomye lwalirinnyo ekikomera najja kuttira omwana bino ebintu byenjogera bikulu. The rich should learn to live simply so that the poor can simply live. Tugenda kuleeta ekiteeso mu parliament nga tusaba minisita wa trade nkyalani Ameria kyambadde tuddemu tuteekewo gye bayita trade order. Nze nakulira mu mukono wano nga waliwo edduuka lye bayita ewakasozi oloseera ng'ejjinja erisingayo obutone ewakasozi oloseera lya kiro 10 oluvannyuma baalisa ne lidda ku kiro 5 naye olwaleero osanga omuntu ng'atunda ensawo ya sukaali ate nga n'owakwota amupimira kati n'obuuza nti oli gwaguzizza ensawo ya sukaali amuserengesezza omutunda ku kaduuka k'okukyalo ye aliguzaani ng'ate gwe omugagga atunda ensawo ate n'owakkira omuguzi ate n'omuguliza ku bbeeyi ya wansi kati oli gwe wamusuubuzza ye agende aguze baani. Olaba e Bungereza amaduuka ga manene nga ga Azida
agamba nene stores ennene tezikola ku Sande. Abangereza bagamba nti ku Sande omuntu agenda agule ku buduuka bwe obw'oku kyalo. Ekyokubiri gakoma ssaawa 11. Kati gwe yafunye ayagala ogula ebintu beyond ssaawa 11 ogule ku maduuka gali amaki amatonotono. Ensi bwe zityo bwe zikola okukuuma buli muntu ng'akola. Kati obusuubuzi kye kimu ku bifo ebikozesa ennyo abantu baffe. Kye tulina okukola kwe kulaba nga buli muntu alina we yeenyiga n'akola. Kati bw'ogenda mu nsi ezigunjuse omuntu bw'azimba moolo azimba eri bw'ati n'alekamu wakati akabanga ne bateekawo ab'emidaala mu moolo abaali badde abatembeeyi ku kkubo bagamba oli nti nga bw'ozimbye moolo teekamu ebifo ate awanaatundirwa bano abanaku era waliwo n'ebintu oba ogenze mu America oba nsi ki by'otasobola kujja mu dduuka eddene perfume essaawa bino bijaketi by'ama accessories ez'amasimu ebyo bigula bweru wali kubali abatono abataddewo akameeza. Ensi zo zino ezikulaakulanye zimaze otegeera nti gwe omugagga bw'onoogaggawala ennyo ng'abaavu tebalina ssente. Ekisooka obwavu bw'abaavu bwe bufuula omugagga omugagga kubanga be bakugulako. Kakati ate bwe banaaba tebalina gye bajja ssente, kakati gw'otadde essomero ku kyalo ebitabo byetundira, uniform ozeetungira, kabalagala omwesiikira, buli kimu okyekolera, oguze n'ettaka eddene mu kyalo ne kasooli omwerimidde ne lumonde omwerimidde. Kakati gwe taata baba n'abakulinaanye banajjawa ssente ate baleete abaana okusoma ewuwo. Kwegamba mwagala kukolagana bagagga n'abagagga. Oli omwana ayimbye akayimba nti ebintu kye bibeeredde kati ennaku y'omwavu lyessanyu lyo. Omugagga waasekera omwavu waakaabira. Omwana oyo ayimbye akayimba kalungi wa Mary's Camp ate yeeyita Mary Rise. Oyo omuvubuka akayimbye akakayimba bamuyita Mary Rise. Ayimbira mu kibinja ky'abaana bange aba St. Paul Catholic Church Parish kye bayita Mary's Camp. Basebo ne bannyabo nze njagala kubeegayirira. Ate nze nkaluubirirwa simanyi oba ndi mugagga oba ndi mwavu. Mmanyi gye nava. Nze natundanga kabalagala ku ssomero nga ku buleeke nyanguwa n'ensookayo bannange ebweru ne mbaguza kabalagala. Nengula ebitabo ate nenjja ne ntuula nabo mu kiraasi. Kakati mwe bannannyini masomero musiika ne paani. Muli kumpi na muwandiika ku bisaanyizo bya ssomero tumusasulire ku banka siriipu. Omwana alirya kabalagala mmeka n'omusasula ku banka siriipu. Kati ng'ennaku zino babadde nga batwala abaana okuwuga mu bifo ebiwugirwamu. Kati bonna basimye swimming pool. Buli kasente konna mukeekumyeko buli kasente. Naye abaavu bwe balibulwa kye balya bagenda kulya bagagga. Ekyo kyo kya mazima. Abaavu owulira Mawanda, abaavu olunaku lwe balibulwa ekyokulya bagenda balya abagagga. Ebimu ku bintu ebireese insecurity eyo imbalance gye tuyagala okuteekawo mu Uganda, tuteekemu amawanga abiri, abalina n'abatalina. Twagala tubeere mu Uganda nga waliwo abaavu nga Namboze bwe yali omwavu naye ng'alina omukisa okutunda endagala, ng'alina omukisa okutunda kabalagala, nga maama wange alina omukisa okutunga ekyalani n'atunga uniform. Ne kakati mwe byonna mubyeddiza ate muleeta byuma ebirala mubikoza kompyuta enzigi. Ogaanye okukwata emitwalo 2 ogawa omusajja abeere getimaani. Getimaani oyo akwate emitwalo 2 agiweereze ewaabwe Arua aweerere abaana be. Kakati gw'ogambye mbu olugi lw'amasannyalaze lweggule lwokka. Olugi lw'amasannyalaze lweggule lwokka. Mboli nziye tayagala basirikale waka byonna abikozesa ki kompyuta, amasannyalaze ge gamuggulira we galivaako. Bw'olisanga oyo gwe wamme emitwalo 2 Getiman omuwa emitwalo 2 ku 3 n'asanyuka n'agamba mukama wange, Mukama akuwa omukisa. Waliwo ebintu ebimu bye tutannatuuka kukola wano mu Uganda kubanga bannaffe balina okufuna ekyokukola. Abannaffe balina okufuna ekyokukola. Abantu abamu tubawe n'emirimu deliberately si lwakuba mbu nno tetugisobola. Mwami Mawanda, bwe tuba tugaba emirimu tugabe ku ssente.
tetugigaba lwakuba nti nno tetugisobola. Nze ndaba ababaka ba paalamenti mwevuga. Lwaki MP lwaki weevuga mu mmotoka? Ababaka ba paalamenti 405 singa buli omu abaako drive omu gwawo omulimu, abo abantu abalala families endala 405 zifunye ekyokulya. Kati omubaka wa paalamenti era buli omu singa afunayo personal assistant omu ate ne mubasasula, abo abantu abalala families endala 405 zifunye emirimu. Kati omubaka wa paalamenti omu buli omu singa obeerayo ne bawusigalo 2 ezo famire 9 zifunye emmere. Abaana baffe tebalivudde nakuno kugenda kufiira Dubai. Kino kye tugamba nti tewali mirimu. Abateekwa ogigaba tugigabye. Gufuuke na musango okubeerawo n'omubaka wa paalamenti atalina driver. In fact nze njagala ne speaker tusalengako ssente. Drive omutwale nga gwe omwerondera, kubanga si kirungi muntu kuvugwa muntu gwatamanyi, nga gwe omwerondera ne paalamenti ng'ekusala ku musala gwo n'emusasula. Ne omubaka wa paalamenti najja mu paalamenti nga yenna omutwe mukalu talina kyamanyi, naye nga tasobola kufunayo baana balina diguli 2, buli omu n'amuwa $55,000 omwezi, ne bamukolera research, n'abo abaana ne babaawo. Omubaka wa paalamenti asobola ezo ssente oziwaayo. Mwana muwe $50,000, muweeyo omutwalo gumu buli lunaku, gye emitwalo emirala nga 2 kuba temujja kukola buli lunaku. Ate anoonyezeeko, ate naawe akuyambe obeere ng'olina ba assistant nga tojja mu paalamenti kwogera ku bintu ng'ekitwe kyereere, omutwe mukalu, tolina kyomanyi. Nze ngenda ne mpulira ababaka bannange abamu nga boogera oba ku leediyo oba kino, ogamba oba oyo abeerawa. Waliwo gwe nawulira ennaku ezo ng'ali ku leediyo n'amugamba onaleba okoze nti biki by'okoze? Munnange nagula essowaani ezaamuno mu kabi neziwa abakyala ku kyalo. Nakola nnyo. Era kati ng'owulirira ddala nti omubaka tamanyi, tasomanga na kusoma, tamanyi mulimu gwa mubaka wa paalamenti. Bamubuuzizza asoose ku mulimu gwa chairman w'Erossi-1, sekuritale w'abakyala ku Erossi-1 byalina okwogerako nti bannange nze ebbanga lyemaze nga nze w'abakyala ku kyalo kuno twagula entamu efumba ku bafu. Kakati gwe omubaka wa paalamenti bw'ono ogamba bagula entamu efumba ku bafu, kati ate omukyala ow'abakyala ku kyalo ye anyumye eki? Gwe omubaka wa paalamenti bw'ono otandika ogamba mbu simanyi wagogola oluzzi, kakati olwo chairman w'Erossi-1 ye aliyogera ki? Mirimu kijja naye butayagala kubeera n'aba assistants babayamba, kubanga okuba omubaka wa paalamenti mwami Mawanda tikitegeeza nti olina amagezi mangi. Banno baba bakwesiza ogenda obakiikirire, ate bakugamba mu paalamenti oteekwa buli kimu okimanya, naye ate buli kimu onookimanya otya okuggyako nga weeyambye abagezi ne bakikubuulira. Kati singa abakozi abo be nayogedde, driver, 2 personal assistant, gateman, secretary mu office ya constituency, ba house girl 2, buli mubaka wa paalamenti asobola okukozesa bannayuganda 10, egy'emirimu 10 meka 405. Kati singa tugenda bwe tutyo buli alina omulimu. Kakati nno okimanyi, nze nina omuwala wano omu ku bankolera, naye ennaku ezo yabadde ambulira nti naye alina bakozesa abo 2 basiika chips wali ku kkubo. Kakati olabye nti gwowa omulimu nga golooza nti omuwadde ssente ntono, ate naye agenda n'akozesa banne kwegamba. Ekikolwa ekyo kirina multiplier effect. Naye ababaka ba paalamenti mmwe, omubaka olufuna ssente n'akola faamu ng'anona abasibe, eggwanga lino lifu, eggwanga lino fu bannange. Omubaka wa paalamenti otwala otya abasibe bakulimire? Ngenda oluusi nempita wano ewa mwannyinaze ono owa wano embalala, kanneme mwogerako yafiirwa abaana be, nga n'okusaawa olujja basibe bali mu yero bali awo basaawa, kubanga ssebo oli minisita, oli munene ku kyalo. Abasajja abo ababeera nammwe ne batubuulira ne babakuwa, simanyi basaapushooter bakuume, n'oyingira mu kawoteri n'olya emmere nga bo balese bweru enjala ebaluma, n'oyingira n'olya emmere nga driver wo omulese wali enjala emuluma. Mutima ogwo bannayuganda, mutima ogwo. Naye nga kivudde ku kiri kyenjagala efuuke topic, efuuke campaign. Omuntu kola omulimu gumu, omulala gulekere munno, kubanga eggwanga teririimu miki. Bw'oba olina emmotoka weeveemu ogiwa abaana abajooza,
ogwo omutwalo ogugabe ekifo ky'okugamba nti simanyi omukozi wo owawaka awo sigalo ate n'omugamba nti kero oyoze emmotoka naye mwaba akyoba oyo ye mugagga omwavungu omuntu yayavuwala ku mutima naye nga mugagga mu ssente wali nze ate namboze nagaggawala mangu nze ndi mugagga ku mutima kyova olaba sigwirana na lwa ssente kubanga kyenina kimmala mbadde mbulira abavubuka abo abazze okundaba abo aba Mary's Camp nti nze saagala ssente njagala byezigula nze saagala ssente njagala biri ssente byezigula bwe mba mbirina kati bwe mba njagala tooke bwe mba ndirina ate ssente mba njagala zaaki nze saagala ssente njagala byezigula naye kimu ku bintu ebijja okumalawo ebbula ly'emirimu be bantu obuteekumako mirimu bw'oba n'omulimu guno naawe baako munno gw'okoze so mugabane kasente kano akatono basseba abasuubuzi abagagga tubasaba obwo obuntu obutonotono obuva ku bizinensi yammwe obwo mubwerese muleme kuba musajja atudde ku muwumbo gw'emmere ate n'akutama n'alonda n'akakunkumuka akukalekerewo enkoko tulina okuyiga nti bw'ozimba amayumba ne gawera 10 teekako omwana n'abanja abapangisa buli mupangisa omumuweeko 15,000 abakulabirire ate kakati gw'olina emizigo 10 ate n'okeerawo okuyomba landiroodi teekako omwana ogambe nti oyo state manager wange mufuukeeko abagagga bannange tugabe ku mirimu naye bwe tunaawoza ti eggwanga teriri mu mirimu eggwanga teriri mu mirimu naye ne gavumenti yennyini esirise ebigambo eby'amagezi nga bino ebyokubuulira abantu ti bannange tweyise bwe kubanga kati nze ekinjogeza bino ndi minisita wa national guidance owa shadow naye bw'omubuuza kajiiji nti munnange gwe minisita wa national guidance gwe wali badde obuulira abantu ebintu ebibazaamu ku mpisa ebintu ebibalambika ebintu ebibalungamya wali olinayo puroguramu ki mweyo enkola eya national guidance tewali so njagala nkomawo ku ekyo ekintu naye nga tukkiriziganye nti eyo kampeyini nnene kiringanga mwami Mawanda kati nze taata wange tali Wakiso waffe enkoowe wali okigenderedde nti buli we tugenda okumulaba nyimirira ebintu n'embigula Wakiso sibigula mu supermarket Kampala nange enzirayo nengaba ku ssente ku kyalo wali ewaffe owa ku kyalo alina akaduuka aleme gamba bugamye mbu muwala wa Kayongo yazze bwe nkyama akaduuka ge ne mugulako omuti gwa sabbuuni kikola bwe mba nkomawo ne nyimirira ne mugulako ffene naye kakati gw'ogenda kulaba bazadde bo Masaka ate okyamye mu supermarket simanyi Nakumati simanyi ani simanyi Shoprite simanyi biki ogulawo ebintu obitwalidde bazadde bo mu kyalo ogenda Masaka lwaki ebintu tobigula Masaka esente ne ziddayo ku kyalo nze nagamba abantu b'emukono ti ndi mubaka wa palamenti gwe mwalonda tewaliwo kintu kiri mukono kyendigula Kampala era abavubuka we baleetawo ekibanda ky'emmotoka bwe nali mpitawo mu kampeni ne baŋŋamba honorable ogamba ki ne mbaga nti nze bwe nfuna obwemupi buli kintu kyenkozesa nkigula mukono ne baŋŋamba sya n'emmotoka balabiraawo nga babaka ba palamenti babawadde ssente ne ngenda ku kibandaawo ne mbagamba nzize kugula mmotoka wano lwaki nze nina kuleeta ssente z'abantu b'emukono sisobola kuyimirira bweyogerere ngule ekyennyanja nina kukigula mukono sobola genda mu saluuni y'e Kampala nti nsalireyo enviiri nina kusalira wano omukono essente zenfuna mu palamenti zange n'abantu b'emukono era bwe ngenda mu supermarket nga mbuuza nti omugaati gwa Kings weeguli bwe gutabaawo ne ndyoka ngenda ku ntakke kubanga Kings Bakery y'emukono nze nteekwa okuba omuwagizi w'abantu b'emukono namba emu lwaki ntambula amafuta ate ne ngenda nganywa enakawa ngate petrol station yange eri wano ebyo byebintu bye muteekwa okutandika okukola deliberately ng'okikola deliberately okuzzayo ssente ewammwe kakati n'ogenda ku supermarket ng'ate owa supermarket atunda n'enkoko atunda n'ennyama atunda n'ennyaanya n'obutungulu ate era nabyo n'obimugulako nze
bw'oba olina supermarket nguze ebyomu supermarket ennyanya kangende ngule ku mukazi oli omulala omukazi omulala era nze ngenderera nnyo aba supermarket bw'abeera n'ebweru omudaala mala kubuuza nti guno omudaala gw'ennyanya oguli ku supermarket eno gwa mugagga nannyini supermarket oba gugwo wano nnyabo era okujjako omukyala bwange nti gwange wano mpangisa opangisa nga mugulako naye bwe ziba ennyanya ng'ate oli owa supermarket ye nannyini nnyanya bannange buno bwe buntu obutonotono bwe tulina okuta bw'obeera ne supermarket wano waliwo omugagga omu sijja mwogera linnya alina supermarket asiika sumbuusa wabweru ye nannyini nnyanya ne bubodaboda obuyimirira ku supermarket yabutwala bubwe okuvugirawo bodaboda ateekwa kuba yagikuwadde n'ovugiraawo ewuwe n'akusolooza kwegamba bw'oba oyagala bodaboda mulooni ogigula ku ye eyo enkola eyo era nze buli kaseera yagamba n'ogamba nambooza mpalana anjogerako nnyo era bwe tutuuka mu kampeeni wano ng'akwata ssente ng'aziwa abanvuganya naye kikulu zimufiira bwereere bwana abantu b'emikono bamanyi kye tukola bamanyi ensonga zaffe nti the rich should learn to live simply so that the poor can simply live nga tumanyi nti abaavu we bali bulwa kye balya bagenda kulya abagagga n'abaana baabwe temugamba nti saabagamba noddaawo n'oseka mbu omwana wa mulirwa bannaffe mulirwana omanyi sente nti zaamubuze ezizza abaana ku ssomero gwe waliwo abaana bo omwana wo mu nnyumba ali wasa mutowe saagala genda mu maaso wala nnyo olwaleero naze kubabuuzaako ndi mukoowu naye njagadde tumalirize n'okujjukira Benikito Kiwanuka. Lwaki tujjukira Benikito Kiwanuka? Olunaku lw'enkya 21 Sebutemba wegiwerera ddala emyaka 47 bukya amagye ga gavumenti ku mulembe gwa Idi Amin gayingire kkooti e Kampala ne gakwata Chief Justice ne gagenda naye. Amagye ga Amin mu 1972 ng'ennaku z'omwezi 21 Sebutemba gagenda ku High Court e Kampala ne gasanga Ssaabalamuzi Benikito Kiwanuka ng'asala omusango ne gamukwata ne gafuluma naye mu kkooti ne gamubuzaawo n'olwaleero taddangamu kulabika. Ekyo kikulaga ki? Kikulaga ndowooza kiri kyeggamba nti mwattu ebyafaayo byeddamu. Abantu bonna we balaba ebyafaayo bayigamu ekintu kimu, tebalina kye bayigamu kubanga bayigamu butayiga. Enkya nga 21 Sebutemba wegiwera emyaka 47 bukyamagye ga gavumenti ya Uganda mu gavumenti eyali ekulembelwa Idi Amin Dada gayingira mu High Court e Kampala ne gasanga Ssaabalamuzi ng'atudde ku ntebe ye ey'obulamuzi awuliriza emisango ne gamukwakkula ne gagenda naye ne gamubuzaawo kati emyaka 47 era nkikkirizibwa nti baamutemula n'omulambo ne bagusaanyaawo n'atabaako wadde gye twamuziika. Jjukira nno nti Beni Kiwanuka ye yali omuddugavu eyasooka okulya obwa Ssaabalamuzi mu Uganda. Kakati ekyo kyatukuba si kyekisiraani mwanange, si kyekisiraani ekyo. Twafuna ekisiraani ng'eggwanga nti omuntu eyasooka okubeera omuddugavu omulamuzi omukulu omuddugavu eyasooka Benikito Kiwanuka amagye gamukwakkula mu kkooti ne gamubuzaawo 72. Benikito Kiwanuka omumanyi? Benikito Mugumba Kiwanuka mutabani wa Namugera Kakeeto ekisaabwa Bukomansimbi eri ewaani omanyi yaani eyo Namaganda yafa. Waliwo muganda we Nannyondo Veronica nsali gwe mmanyiyo olina mulala gw'omanyiyo sirina nze oyo okujjako eriyo mukadde waffe Mwami Lubwama Sezala azaalira Mwami Lukwago omukyala ye chairman wa DPO wa constituency eyo ey'Ebukomansimbi. Kale Benikito Kiwanuka yazaalibwa mu mwaka gwa 1922 era y'omu ye muddugavu eyasooka okukulirako kkooti ya Uganda nga Ssaabalamuzi. Nga Maachi 1962 Benikito Kiwanuka ye yali akutte obuyinza
kubanga Benikito Kiwanuka ye yali president wa DP owokubiri. Ekibiina kya DP we kyatondebwawo president eyasooka baali bamuyita Kasolo. Naye Kasolo agenda okulira nti omuvubuka yali asoma amateeka e London Benikito Kiwanuka naye wa DP ne bamuwandiikira ebbaluwa. Abasajja bedda baali balungi. Owaaye komawo gwe muyigiriza atusinga ebintu bino bitegeranye ebyobufuzi jangu okulembera DP ffe tuveeko. Kati Kasolo Mugwanya ne bata ekibiina ne bakikuwasa Benikito Kiwanuka. In fact Benikito Kiwanuka yali president wa kusatu kubanga waliwo Kasolo waliwo ne Mugwanya. Abo be bakikuwasa Benikito Kiwanuka. Ekibiina kya Democratic Party kyali kyatandikibwawo mu 1954. Kati ye bwakitandiko kikulembera n'awangula akalulu akasooka kalinga ak'okwegezaamu okuteekawo gye bayita transitional government. Gavumenti eya transition, gavumenti omutwaze. Owulira ennaku zino Kano Kizza Besigye agamba Museveni bw'avaako tubeere ne transitional government. Ebeera gavumenti yakutereeza nga temunnaddamu mu byakwevuganya nnyo. Kakati Uganda mu kuva ku bazungu okudda ku baddugavu waliwo ekiseera eky'okweteekateeka kye bayita transitional government. Yamala emyezi 9. Benikito Kiwanuka ye yagikulembera. Yawangula akalulu kubanga Buganda yo yazira. Akalulu ako Buganda teyakeetabaamu yakazira. Ng'egamba nti tesobola kwetaba mu bya Uganda yawamu nga tennategeera kifo kya Uganda mu Uganda. Nti twagala kumanya ekifo kya Buganda mu Uganda eyeefuze. Nga Benikito Kiwanuka bw'agamba ku Baganda nti abaffe nze owammwe nze nkutte lwaki mubuuza. Kobo nti ng'ojja kuba president wa Uganda ye kati twagala kumanya Beni. Bw'onooba president wa Uganda gwe ne Kabaka naye anaabasinga munne nga gwe prime minister nga Kabaka naffe eno gyali awani anaabasinga munne ate Beni ng'alina amalala. Ate yali yeemanyi ng'ayogera mazima. Anti DP tukkiriza mu kwogera mazima. Kati DP tetulimba ne bw'oba oyagala kalulu tokola ki? Kati Beni kati nga gwe prime minister ne Kabaka owa Buganda ani anaabanga asinze ekitiibwa nga Beni agamba nti nze era nga ne Kabaka bw'aba alina kyayagala nga gyewange. Abaganda ne bagamba nti omuwulidde Beni omuwulidde agambye nti oba Kabaka alina byayagala agende ewe abantu bawano bawaayiriza. Ennaku zino nawulidde bazzeemu okuwaayiriza bawaayiriza noffe bannamboozi bawaayiriza bakyusa ebigambo. Beni baamubuuza nti Beni gwe bw'onooba nga gw'ofuga gwe prime minister wa Uganda ne Kabaka owa Buganda ani anaaba asinga ekitiibwa n'agamba nti era Kabaka nga bw'aba nekyayagala nga gy'entebe nga nkimumalira. N'agamba nti Beni n'ogamba Kabaka nti asituka gyewe entebe. Kale ne Abaganda kalulu twakazira. Ngamba twakazira kubanga jjajjange yakazira. Ebitundu ebirala ebya Uganda ne bikuba akalulu Beni n'awangula. Kati mu 62 ate walina okubaawo akalulu akalala mu Apuli. Kati Buganda kwolwo baali bava mu kuteesa conference eyali e Lancaster. Buganda ng'ekomyewo nga bagigambye nti ekifo kya Buganda mu Uganda eyawamu mwe mujja kuba ne federo kumpi nga mwetongodde. Kati ne bakomawo ne bagamba bye tubadde twagala tubifunye. Akalulu kaddemu abavuganya Milton Obote, Benikito Kiwanuka, Milton Obote ne UPCA, Benikito Kiwanuka. Benikito Kiwanuka ayogeza gali amaanyi gegambye mazima na bwenkanya nti kakati ne bijjamu n'eddiini. Obote muprotestante nga baga nti ate abaprotestante ate n'emmenge eriyo baprotestante kati ate ne bawaayiriza mwalimu okuwaayiriza. Ennaku ezo nagenda nali naawe nengenda okulaba taata wange Sheikh Mbogo. Oyo ye musajja omusiraamu yekka yabeera mu DP. Abalala bagidduka nga babagamba DP kewangula buli mikolo gyonna lwampaka embizi ejja kugabulwanga ate bagibaliise. Abasiraamu ne batya. Kati obwo bululu nabo ne tubufiirwa. Mmwe mudda ku bakatuliki Beni mukatuliki muwulira buli muntu ajja kwambalanga esapuli bannange abantu bawa eyo mpoze ennaku zino kye muyita chemical
bamukuba kemika ab'obudde obwo naye ebyo ebintu bye bawaayiriza Ben mwana wange bye tukyasasulira n'olwaleero ebyo ebintu bye bawaayiriza Ben mu butuufu nga teyali wa kubikola n'olwaleero yennaku eno gye tukaaba kubanga Obote ye yagenda n'agaa nti nze Obote bwe munondanga Prime Minister nze ndi mukopi era Ssaabasajja ono pozi ne munne Nadiope owa Busoga be banaakulembera n'omukama w'Ettoolo n'ow'Ebunyolo nze nga Prime Minister mba na buyinza ki ennyo nga wano waliwo bano bannannyini nsi naye ng'alimba abantu ne bamwagala nnyo Abaganda balina ekibiina kyaffe eky'Abaganda nga bakiyita KY entebe zonna 21 bayita ababaka ba Paalamenti 21 abaali bava mu Buganda bonna baali ba KY UPC nga nayo ekutte ekyakusatu Ben ng'akutte ekisooka naye nga tawangudde okitegeera kwegamba Ben ye yali asinze obululu obungi naye nga mu bifo Buganda entebe 21 za KY Obote afunye 35 Ben alina 38 kati nga tasobola kukola gavumenti kubanga bagamba okukola gavumenti ng'olina ebitundu 5 ku 100 kati KY yalina ababaka 21 nga yerina okusalawo ataani atwala obukulu ku UPC ne DP nkugambye DP ye yali esinze Obote nga wakubiri KY nga yakusatu KY eyokusatu naye nga yesalawo ani atwala obuyinza KY yegatta na UPC negana okwegatta n'Obote kakati Obote byonna ebikolobero bye yakola Abaganda nga DP egamba banange tetwabagamba ate awo ne wabeerawo okujulirira Ben bino mbiyita kungulu kubanga njagala leero nzize kukubuulira ku kimu ti Ben baamutta emyaka giweza 47 kati Obote Amini bw'awamba Obote yakwata Ben mu 1969 n'amusiba ne bannayuganda abalala 55 ng'abalanga mbu kulya mu nsi luki abantu 5 mu bameka ng'omu ku bo yaani yabasiba mwaka ki ogwo gwe mwaka no gwe bazaala Namboozi mwaka ogwo munene basibiramu Ben Ssaabasajja Kabaka yakisiza omukono era ndani ate nange ne banzaala mwaka gwali muzibu nnyo eri Obuganda Obote bw'asiba ab'ebyobufuzi bonna n'abateeka mu kkomera eruzira naye ate Amini najja amuwamba Amini bw'awamba Obote kye yasookerako kugenda luzira n'asumulula abasibe n'agamba mwe be baali basibira ebyobufuzi muddewa abantu ne baagala Amini abantu ne bagamba nti tulabye ku muntu gavumenti ennungi abantu mu Kampala badduuka ne balinnya ku tanka z'amagye ne bazinira okwo ne bagamba nti nga kino tetukirabanga asobola n'okuzinira ku tanka y'amagye pana nga Amini nga mulungi pulezidenti Amini nga talina ddereeva yeevuga yekka n'ayita muno n'akubira abantu jambu najja ku bayindi ebintu n'abiddiza abaddugavu bwegamba eyo gye bayita economic war abantu ne bamwagala era mu kiseera ekyo Amini kwe kulonda Benikito Kiwanuka nga Ssaabalamuzi kubanga Ben yali yasoma amateeka nga looyo omukuukuutivu kati n'amulonda nga Ssaabalamuzi tonenya Ben kuba nti yakkiriza omulimu gwa Amini kuba munnange omuntu akusanze mu kkomera n'akusumulula n'agoba abaali bakusibye n'asuubiza eggwanga nti ffe tuli bajaasi omanyi Amini bwe yagambanga ffe tuli bajaasi tetwagala buyinza tuzze wano kubanunula tugenda mangu nga yakajja wayitambala ate munnange yajja agamba nti ye musirikale tajja fuga myaka mingi ate neyeerangirira nti ow'okufuga obulamu bwe bwonna okutuusa okufa nze nali mwana muto naye Katonda yankola okuva obuto nga nfaayo basomanga amawulire nga basoma ku pulezidenti Amini ne bagamba kati olinga agamba nti bassebo ne banyaba amawulire gaagano nga gabasomerwa Dani Kyazi kantandike n'emitwe gy'ebikulu ebigalimu ow'okufuga Uganda obulamu bwe bwonna okutuuka okufa Ssaalongo Dada Idi Amin VC DSO MC Conqueror of the British Empire kati agenda okwogera erinnya lya pulezidenti ate nagenda byebintu at 50
ebintu byendabye bingi kale Ben nakkiriza okubeera ki okubeera Ssaabalamuzi naye ogenda okutuuka mu 72 nga Pulezidenti Amin ayonoonese nga si oli omulungi mwalimu ebyo by'okugoba abayindi Ben teyabikkiriza kuba yabagoba bubi yabagoba bubi nti yabatwala tebesiikidde nakaki nakawande ebyokutulugunya abazungu bennyini Ben oyo ekimu ku byamuleetera obuzibu waliwo omuzungu Amini yali amukutte Ben nga Ssaabalamuzi n'akola oda n'amuta awo Amini n'atandika n'ogamba nti Ben yaddamu akolagana n'Obote bamuwambe kati n'Obote ye yasiba Ben mu kkomera Amini yamutumya butumya n'okumutta ne bamukola ki ne bamutta abamu bagamba nti Ben bamutta wadde bamukwata 21 naye bamutta 22 Septemba nti bamala musalako maaso mukuula mu maaso musalako matu mukuula mu njala ndowooza ebyo olina birina bye bikufaananira ffe ebyo twabiraba mu 7 naye ndowooza kakati nabo omulembe guno bagenda kuddamu babirabe bifaanana bye tuwulira ennaku zino ebitumalamu amaanyi kakati Benikito Kiwanuka ne bamubuzaawo n'okutuusa n'olwaleero tetuzuulanga we basuula magumba ge ate mazima kati kyakakasibwa yafa kubanga tewali wasobola kubanga waali emyaka 87 twali badde twamulaba singa yali akyaliyo nga mulamu n'olwekyo ebyo mbiyise kungulungulu naye nga kyembadde njagala okulaga nti emyaka giweza 47 bukyanga gavumenti abasirikale ba gavumenti bayingirira kooti ne bawamba Ssaabalamuzi Benikito Kiwanuka ne bamubuzaawo bwe tuba olwaleero nga waliwo abasirikale era abayingira kooti ne bawambamu abasibe kabe kasinge ng'enkya bajja kuwamba n'abalamuzi tujjukira biri bye twalaba ku mulembe gwa Amini ne tugamba nti bannange abantu we basoma ebyafaayo bayigamu kimu butayigira ku byafaayo kati ate ffe ekitwogeza ku byafaayo munnange bw'omanya ebyafaayo n'obigeraageranya n'ebiriwo osobola okumanya ekinaddako ekyo kitegedde nakyo njagala okimanye bw'omanya ebyafaayo n'obigeraageranya n'ebiriwo osobola okuteebereza ebinaakola ki kakati katuteebereze ebyafaayo biri nti emyaka 47 bukyanga Ben bamulumba mu kooti ne bamukwakuula ne bamubuzaawo ne bamutta ekyo kyafaayo ebiriwo weekend abasibe babatadde ab'amagye ne bagenda mu kooti ne babakwakkula ne babasiba kakati noddayo ku byafaayo Ben Amini we yakwakkula Ben kyekyaddirira abantu baafa bangi naye ekyaddirira n'Amini yakola ki yavaako kakati omanyi kati awo wosinzira n'ogamba nti ekitegeeza n'abaana abakwakkula abantu mu kooti nabo bajja genda kati okitegedde nti bw'omanya ebyafaayo obigeraageranya n'ebiriwo n'oteebereza ku kinaddirira naye ate ekyennaku abantu we basoma ebyafaayo bonna bayigamu ekintu kimu tebalina kye bayigamu basabo ne bannyabo tusanyuse nnyo okubawuliriza njagala mumpe essimu yange eyo ndabe kubali ku mukutu then tubasiibule tetukoze ne puroguramu eno waliwo ekiteeso ekyokugikyusa tugize ku Mande olulala oteekangawo wano kompyuta yennyini ssebo tugize ku Mande bwe tunaabeera nga puroguramu eno eri ku Mande etandikenga ku ssaawa 2 ez'ekiro ate puroguramu okusobola okuba ennungi etwala obudde butono bw'olwennyo ku mpewo guno mukutu abantu bagula data batuuka ekiseera nabo ne bakwetamwa oba data n'abagwako kakati tetujja kubeeranga kuno kusukka ssaawa emu tujja kubeerangako for 1 hour kati ne tugamba tutya nti tujja kubeerangawo ku Mande ku ssaawa 2 paka ssaawa 3 ez'ekiro wano mu Madamu Teachers Class waliwo eyambuuzizza nti nkola ntya okujja ne ntuulako awo awali Mawanda akola atya akubira Mawanda essimu n'omusaba n'omugamba nti ku Mande njagala kubeera mu kilaasi nammwe ne Madamu Teacher live nange mbeeremu era mwami Mawanda ajja kukola enteekateeka osobole okujja ku puroguramu eno naye nga ye essimu ya mwami Mawanda eri namba mmeka
0757 12 27 49 tugiddemu 0757 12 27 49. Awo bw'oba oyagala okujja wano mu kilaasi osome butereevu obeerewo live naye tetwagalawo bantu bangi nnyo naye tujja kubaanirizanga kasita oba ng'oyise bwa Mwami Mawanda akyali kilaasi moneta waffe mu budde buno. Basabo ne banyabo mwebale nnyo okutuwuliriza. Ngenda ku mukutu ndaba ebibuuzo bingi nnyo mbaddemu naye nga bwe nabagambye olwaleero ndi mukoowu naye ekyenjawulo ku pulogulaamu ya leero si Lwakutaano naye ate ku Mande tugenda kukola ki? Tujja kuddamu ku ssaawa 2 ez'ekiro, ssaawa 2 nga buli muntu amaze okutereera bw'ati nga n'abalala baba bakyali mu takisi naye ku ssimu oba otufuna kakati ate bwe tuvaako osigala osheyalinga bino ebintu naye olwaleero twogedde ku bintu lwaki abantu balina okugaba ku mirimu emitonotono n'abalala babeewo ate ne twogerako nti emyaka giweze 47 bukyanga Beni Kiwanuka afa. Beni Kiwanuka was born at Kisaabwa Bukomansimbi to Mr. Kakeeto Namugera, a staunch Catholic in 1922. Beni Kiwanuka is the person who led the country in the transitional government when the country was moving from British rule to rule by Ugandans. Obukulembeze bw'Abannayuganda obwagadde otya? Aha. Kakati ne bagamba in 1969 Obote imprisoned Ben together with 54 others. They were released in 1971 by Idi Amin, who in June, in fact it was 27th June 1971 when Amin appointed Beni Kiwanuka the Chief Justice and consequently kidnapped and killed him on the 21st of September 1972. After a very short time, laba omuntu akulonze mu 7 mu June ate laba bwakutta mu 7 mu September. Musule bulungi mweraba abagenda okwebaka. Naye abali mu nsi endala ezizuukuka obuzuukusi tubaagaliza olunaku olulungi. Tiimu yaffe eri mu byomaawo. Tujagala nnyo beebale nnyo waliwo omukyalo oli asenyiga badda muli bubi naye bafubye ne batuteekayo wadde obudde bubadde bugenze naye kivudde ku kampuni eri erina netiwaaka omubi naye tetujja jjoogera. Mubeere bulungi. Ssaabasajja Kabaka wangaali. For God and my country, but walking off for God and my stomach. For God and my country, but walking off for God and my stomach. Speak of Uganda, never say never. Uganda, Yangecha, Ulumulanga kwa Uganda. Never Uganda, Yatu. Speak of Uganda, never say never. Uganda, Yangecha, Ulumulanga kwa Uganda. Never Uganda, Yatu. Nyamba chitango mwagalwa terontase nsaba osangula maziga genkaba emyaka gijo gidduse ensembe byetwali tulina mu nsooka byaggwawo twalundanga balima wetwali tulima ebibanja byaggwawo utwanogange mwanyi nesubula betwali tulima obutale babweza betwali bantu bambantu nga tetunyumibwa muntu eyali alina abapakasi n'empakasa ddala nkaba lwakuba Uganda yange nfa masiga ga Uganda nebuze nebeeza Uganda yange nca olw'omulanga gwa Buganda ebebeeza Buganda yatu masiga ga Uganda nebuze nebeeza Uganda yange nca olw'omulanga gwa Buganda ebebeeza Buganda yatu ebintu ebitundibwa biserebwa buli ekirinnya terisuubirya
kuka bukyolina n'omusolo ogubanjibwa ekyennyamiza teryamanyi wagyegudda ebintu ebyamaanyi bitundibwa n'ensimbi ezibivaamu teryamanyi wagyezidda mu biseera by'okulonda tulimbibwa lumala okulonda teryamanyi wagyebadda twali mavayira netakungula omwava bemwava omugaga kyatesa oyiwatya gasulinga ebiyenje mugaga lwasanyukayo omunaku lwakaba